Nga Uganda yegase kunsiyo na okujaguza ebikujuko ebyo lunaku lw'abakozi luite Labor's Day emikole mikuru wano mu ggwanga giyindidde mu district ye Namutumba wabulanga ekibuga Kampala kisibye kikwatiridde abantu nga bulijjo nga buli omu ali ku mirimu gye nga tekitegeerekese oba bano olunaku tebalutegedde. Agende ekitende kajansirubo wa roofing se kuku mukaga musembere busembe situ yino kugenda. Tutuseko mu bife by'enjawulo omubadde paka za taxi mu kikubo mini price ne walala nga bano tubabuuzizza bwe bategeera olunaku luno ne batutegeeza nga bwe kitabagasa kutuula waka. Tuli mu mbeera ya mbeera ya bwavu. Kati ne otule wakanti okuzo unaku nga tena mu kyakulya ekiba kirungi. Naye kati wobeere waka tewali kyogenda kufunayo n'obalabalamu okusiibe waka ng'ekyamazima. Olina kujja Kampala n'okola. Senga baakikola nga lwa bakozi fenayo ne tuwummuzibwa nga feya tuba bakozi. Naye bagamba ti lwa bakozi bali aba gavumenti. Fe ne tulaka nga tuli mu kukola. Ekitegeeza tiuliiko toyinza kulwawula. Na n'olwabali omuntu gwe batawa musaala kizibu nnyo omugamba nti obona omugera ki akuza olunaku lw'abakozi ate olunaku luno lwavuka lw'abali aba gavumenti abakozi naye kati fe batasasulwa mwezi lwaki tujja e Kampala ne tukola. Abamu ku bano bagamba nti ensimbi gavumenti zeteeka mu kutegeka ebikujjuko by'olunaku luno zandibadde zeeyambisibwa mu kukola emirimu egy'enjawulo omuli okutereeza enguudo n'ebirala. Singa olunaku olwo luba terujja ne balukolamu ebirala oba kutuzibira nguudo Kampala kubanga byebinnya byo byasusse kati ennaku tubali tugwa mu binnya amazzi gatuulawo gw'omanyi ti oba kantu katono oyweda bodi piki ogerola ngate ogudde mu kinya kidala kiwanvu. Kati yaawo ennaku zino zisigale nga zaabwe bokka mu gavumenti yaabwe gye bali fe terutuyamba. Sempijja Muhammadi ng'ono mukulembeze w'abagoba ba taxi agamba nti kyennyamiza okubanga bo baalekebwa emabega mu nteekateeka y'olunaku luno kyagamba nti kikyamu. Ife tulabanga ndoozi abaasigala emabega oba batalowoozebwako nga ffennaffe abali paati emu ku bakozi abatambuze eggwanga. Sinaffe kaliwo n'abantu balisenga abajjuwa kaali informal sector bana abantu emirimu egya bulijjo naye tulekeddwa nnyo emabega ku bintu eby'ensonga byewalabanga ebyobuvunaanyizibwa awo tetwetaagibwa era tetunulwamu wabula ebirala ebyamaanyi okulaba nti eggwanga lirina okutambula musasule emisolo mu bebawulize eri gavumenti mukole biki byonna tukubiriziba tubeere nga tukola ki nga tubyenyigira. Wabula ono agamba nti kya bugonjufu ng'eggwanga okutegeka emikolo nga gino okusobola okutambulira ku mutindo gw'ensi yonna. Ate n'okutegeka omukolo era kya kitiibwa eggwanga erikula oba erigonjufu lirina okuba n'emikolo ng'egyo nga gya ggwanga engeri yokka abantu gye basobola okusinkanamu ne bakuza olunaku olwo era ne babaawo n'obubaka bwe bafuna okuva eri omukulembeze w'eggwanga naye nabako obubaka bwafuna okuva eri mubantu wansi. Emikolo emikulu wano mu ggwanga egy'okujaguza olunaku luno gikulembeddwamu jeno Yoweri Kaguta Museveni. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.